Nafuna obuzibu ekirwadde kya nnumba kyajja n'amaanyi ne kisannyalaza omukono kuno kwonna ne kireeta obulumi obw'amaanyi ng'emisumaali gimufumita mu mpeera emisumaali empiso obulya nga masannyalaze gakubye mu kkona gamumira ddala ngendako mu kiriniki okulaba nti nfunayo ku bujjanja ne bagaziinza okuba mu masosipazims ne bampaayo ku ddagala naye ne bitayamba nnyo ne ngenda Lukwago Hospital naye era nsigala ng'obulwadde bw'amaanyi okusalawo ogende nakaseera hospital ne bankolako MRI test eyo egenda okuvaayo ng'eraga nti nafuna gye bayita cervical disc bulge eri ku spinal cord wano nga yagejja oba eggumba lyaseseetuka erya spinal cord nelinyigiriza nerves root nerves waliwo eziva ezisupplyinga omukono guno gwonna kwe kwava okusannyalala okwava obulumi obwo bwonna kwe kusalawo okujja e Nairobi wano bazzeemu okola test ez'enjawulo MRI ne bakola eko ez'omutima bakoze ECG ez'omutima bakoze doppler bakoze buli kimu test n'enginyola ez'omusaayi ne cancer markers n'ebirala naye era nabo bamanya ne bazirowingako ekyo kimu kya disk bulge oba okugejja ku eggumba liri eyo mu spinal cord lyaseseetuka nelinyiga nerves hati bakyantadde ku treatment ya pain killers n'eddagala eryo eriwezaako naye nga bamaliriza bagamba kiyinza okwetaagisa okukola surgical operation oba okunongoosa eggumba liri okulaba nti baliggyawo webaliggyawo bateekamu ze bayita implants oba giyita emisumaali egisobola okugatta space eyo ekoo erinaaba lizeewaawo mu spinal cord kati egyo tukyalowoozaako kubanga amakubo mangi tebalina okuyitamu waliwo eno gye bayisa mu bulago wano waliwo eri advanced gye bayita laser waliwo endala bagiyita robotic spine surgery zonna bye tukyalowoozaako nakutyalo biyinza okukolebwa kati embeera eyo naye bulumi bungi nomukono ey'emisumaali gekufumita kubira ng'omukono gwagala gwabutemeko obutemi guvuuko naye katusabe nti byonna tujja kuyitamu nga mukama ayina obuyinza bwaffe.